Uyu mwana wa ghetto wakola oluyimba ne Alien Skin ne muganda wa fenge njogera ya lero abagamba nti yali nyeje gava yayocheza bingi bize byogerwa yayogedde ku mukuru atenga musajja kumpi mukamaawo biwai umusajja kino kimulekawa Chabula mana mukobeza kati kimulekawa kya mutekawa Bwaba yali nye je gavanze nze nandize mu kamera nga nze just mu advising nga chaliwe kubanga nga bwogambye nti ebintu byensi birimu okulinya je gava tugzirinya mwezo waya by mistake na dala mu system eno yunge tusudia nyo abantu batusudia tugwanga muso nyingi nze naliko mweli evako joku aipinga ngira nange zagala kumanya sagala kuuliriza ade muntu changamba wabula njagala kola chenjagala okategede kati yo time nayo jeeri buchali wangenze mwagaliza boy era nawulide mune pain okuba nti waya azirinyemu mangu nabadde sisubira kati nabadde nsubira nti ng'omusajja omugezi agenda kukyandolinga mungeri eri good either azirike oba bwajja mu kamera ajje ng'omusajja omugezi gwe tumanyi ajja tugambe nti bannange abogere ebigambo ebyo nze sibamanyi ate sibituufu sibogezi ba bibiina byabali si tewali wonsonga lwaki mbiwa attention ate okusinga okudda mu kupapalira ate kibosire oba okusinga okupapalira principal nti awo oba osudde gadi okategedde era nange ng'omuntu nze ekyannumye nti ebambi yayanguye mangu okulinnya muwaya atenga abadde musajja ali principal di engeri gyakolamu ebintu byeri ize ne bojja ku interview wano okubuuza ali ekintu abadde tamalaga gamansuka kubulira you know asoka kubera ize nawera kam nalowoza nagamba ha enesonga jinjogera bweted zaachi ne kati olaba anti right now attach atunulira na jinjogera kizaachi okategedako what was that stardom samo kuba first of all omukuru nga principal taina che yayogedde ne abana bamutaddeko uliriza tano uliriza principal anti uliriza principal yakugamba amavako ge yagazamba anti era najja ne bagamba n'ogamba era yamaliza nga atugamba nti ekkooti y'abantu gyaziza nevaka eriri eriri top kitegeeza ki nti ebimukwatako yabirekera bantu nti olwedde principal tanavaayo ko kugerera alien kintu kyonna ffe tuli bakyali ba alien ate tuli batano ba principal nti twandibadde yeffe twandibadde twayogedde ebintu ebyo oba ne bitiisa alien naye si muntu ate ata muntu alwawo n'okugamba principal ekintu nakikola ate gwe n'owuliriza kyeyayogedde nze ngamba samuyasamaw tano waffe yasuddemu kubanga oba olina okusooka n'olowooza ng'omuntu juwa nze ngamba okukoleza live nti mayukire principal ate nabadde nakuzanya kali ka izero kakubeera kamu ne mbagamba mwana abagamba nti nali amuleete omwandiisiza Yagala bono bakube vako limaleyo. Aiya. Okusokera ddala. Disrespect yabawo ne kutategeera obuzibu obwaliwo ku stage ya kirevaje. Ufuna obutakanya ono okulwanagana kwa stage gwe ne misa ache utufu bwali buzibu bwali wa timu yo ye yaleta obuzibu gwo wasindika. Timu yange banaye. Simanyi na chakugamba kubanga. Ebintu ebyaliwo byaliwo era papa yabiraba era ensonga lwaki papa tavanga kugamba nti nali nwanyeko naye amawulire nga manyi ensonga lwaki nzikiriza ne nseka busesi boy amawulire gogoogera ne gajjamu kye gaagadde mu situation yo nebaddewo naye sirina musango nti ndi ku polisi ngamba nenakuba omuntu singa ndi muzibe Yeste wakuba n'omusajja ayimirawo for some good time nga abaana bo bamuganya oyimba anti kakati njagala owulirize ttaano nti tutambulira principles mu bintu byonna bye tukola n'abayimbi bennyini nyini bwe tujja okuyimba ku shemu
tuina engeri jibatu organizingamu. Nibagama atia, wanabavuka, tugenda bakubisa sessioni ya abwe, tukubisoba mikuwa inioba, tukubisono. Ntia neba misachi ya waliwo tuja gama anti beti mpologoma wa amala gundi, nadako vani ya abdumula asahu, tulete mzei. No, inze bali, already inze ya liagendo soka kustage. Nalindi ne miki wano. Miki kwekunga ambatano, nze ngendo okulinya nkuyite, okategede. Era ne tukola ni programu bulungi nti mi agenda ku stage na enze enzirako. Ne mbandi awo Mickey alina mukumaliriza ati ali mukuyita hey, DJ teka yo mulo okube nyimba nga Big Papa stepping ze ku stage. Kati nze ne unyanyo kubanga Big Papa simusubira ako kabuli. Era sisubira nti musajja mafia asobolo yingira wawo nalo. Okategede era nasoka kwesi kamune ngamba hey, muzeyi. Wajano mukuba akama. Abantu bagamba oba wali omwetondera mpapanso nyuwa. Era naje era boy nze kyena ino zanya. Kubanga wachimanya lea gala kubwa waka ndavise mweze mganyo yimba. Ushagira. Nezi na muta isa yunga mzee isewo to ndavisa. Kwe gari dida yoku bechi ziki inze nsolo gumi ikiriza boy. Kubanga nalimbu zeti agena kundavisa. Agena kunjo cha wagameze na ganyo mzee yoku yimba. Ukategede. Luacho tiyo kore nsobi. Siku tiyo kore nsobi na yetu tambulida msisti mweyo. Ntiba bagala vyono onese. Boyo nona wabitumula nyo wakocha nye chitiride. Kati sometimes mwana we walanga munyo kula bisa buli kaseera bobo sobodde oli mwana wa ghetto wakola oluyimba ne Alien Skin ne muganda wa fenge njogera ya lero abagamba nti yali nyeje gava yayocheza binji bize byogerwa yayogedde ku mukuru atenga musajja kumpi mukamaao biwai umusajja kino kimulekawa. Chabula mana mukubiza. Kati chimuleka wa chamuteka wa. Kategede. Chamuteka wa wali. Mbu. Era chijamuleka wa. Wechiba wa chamuteka wa. Kubanga tosina jogenda. Chogamba kati ogena mujamu wa ujabwe wafuna. Ugena agenda lekera wa kuliseivinga sententi. Yes. Asobolo kuzisobolo kende. Lamu bisobolo kugwa wa binji. Neta agenda kubreaking. Downinga wa mbu musubi. Nanti agenda kudayafu kuli ya limakanika. Techicha asoboke echo. Nti kati mwe bintu byensi biri mu steps. Bwaba yali nyeje gavanze nze. Nze nandize mu kamera nga nze just mu advising nga chaliwe. Kubanga nga bwogambye nti bintu byensi biri mu kulinya je gava. Tugizili nyamu ezo waya by mistake. Nadala mu system eno yunge tusudia nyo. Bantu batusudia. Tugwanga muso nyingi. Nze naliko mweli evako. Joku waipinga ngira nange zagala kumanya. Sagala kuuliriza ade muntu changamba wabula njagala kola chenjagala wakategede. Kati yo time na yoji eri. Buchali wange nze mwagaliza boy era na ulide mune pain okubanti waya azirinye mu mangu. Nabadde sisubira kati. Nabadde nsubira nti ng'omusajja omugezi agenda kukiandolinga mu ngeri eri good. Either azirike oba bwajja mu kamera. Ajje ng'omusajja omugezi gwe tumanyi. Ajja tugambe nti bannange. Aboogere ebigambo ebyo. Nze siba manya ate sibituufu. Sibo gezi ba bibina byabali. Si. Tewali wonsonga lwaki mbiwa attention. Ate okusinga okuddamu kupapalira ate kibosire oba okusinga okupapalira principal. Nti awo oba osudde gadi okategedde. Era nange ng'omuntu nze ekyannumye nti ebambi yayangu ye mangu okulinnya muwaya atenga abadde musajja ali principal di. Ngeri jakolamu ebintu byeri ize. Nebo jia ku interview wano kubuza aliye ekintu. Abade tamalaga gamansuka kubulira. You know, asoka kubera ize. Na wera kamu, na looza. Na gamba ha. Enesonga jenjogera weti edizachi. Nekati olaba anti right now. Tacha atunulira na jenjogera chizachi. Okatege dako. What was that? Stardom? Sija kulimba na inja kugamba anti. Gega mavako getuita munga aba imbi. Obeero obadde yala olibulasu weberere eri muzi mu gostizo ati no receiving a sente nyingi utadde wali ebizimbe utadde wali enzide ezenjawulo utadde zile njiro bane akavimbo kakusuka ko nawe ngo ino vimba mu zira chali wange nagambe ha kwanga naba dance ubiranga kibanda nti kubanga engeri je tubala mu ebintu tubibala mu ngeri yababanda nti nga yasoka okubuka lulinga palasa ali mu mubukira nagambo no sija mudiza. Nazanya mungeri eri fit. Lwaki kati ono omuntu bwati bwavuddeyo
omuntu kwate mumanyi mwegada no mumanya muulira muulire kategede naye lwaki omuntu yavudde ate na muwa makuru kubanga nze kati nandi busente eva kongeryo ali niandiriza nye mungeri eri ize nagamba ono gada yogera yani yagambye ya waje yandaba nalya nalya bichi nabiba banja ne mubulaga kale nga tayisiza ate mu mwa principal oba kitibu oba kuzoleya oba kutondawo mbeera yona yona nze nanga my friend we namayukide nengamba ali nate yandi susei no line ya kusuka ate kuba mukama wafa ate ebituli echo kiba kibi asigale nga fighta ne bana abavubuka abali mugezaako mu challenging nga yes tabitwala tagende eri bukatono nyuba boy yo baba sentongo first of all omukulu nga principal taina che yayo gedde ne aba mutadde ko uliriza tano uliriza principal anti uliriza principal yakugamba amavako ge yagazza abantu tukategedda ko kwale era najja ne bagama no gama era yaje yamaliza nga tugama anti e court y'abantu jaziza ne vako eri top kitegeeza ki nti ebimukwatako yabirekera abantu beba nti olede principal tanavayo ko kugera aliye ni kintu kyona fe tuli bachali bali eni ate tuli batano ba principal nti twandi badde ye fe twandi badde twayogedde ebintu ebyo ba ne bitisa aliye ni naye si muntu ate muntu alwawo no kugamba principal kintu na chikola ate gogwe no wulireza chi yayogedde ngize ngamba samu ya sama tano afya sudem kwango bo ino kusoka no lowoza ngo muntu jua nze ngamba okukoleza live nti mayukire principal ate nabadde nakuzanya kalika izero kakubera kamu nemba gamba mwana abagamba tunalya mulete we mwandisiza abagamba nti nakola bwenti mulete kino okusinga okuva ino gamba ate nti no challenginga eyo yo yabadde tinku my friend nti chiche chirinti no abantu bachibande ekibande vako yalirekera abantu baba bajja kumayuka nawe kubanga olede baina obulumi bwabwe buli obwomunda evako lya kibanda siliko mabukomi miziki lirimu ababoda lirimu abataxi lirimu abawashingi be dio liliansi yonna siri ya kuimba buyimbi nti ti atene katonda ina lwachi bu yali aleta yaleta muyimbi sio abayimbi bonna ekyo kyageze saje tuli yatuse kisera na gamba teri takula nkolu yimba sibuli muyimbi ali mukutunda nupo ina studio nze enkolere nyimba kucho gambe inaze yankoledde just inti no mwana nga omanya ebintu byensinti muntu kuingiza bintu nupu teyimba era tekola nyimba ukategedde inti stay na we yingirira mbya kuyimba inti kakati nupu yagide muwa imagine nupu chogamba yekoze sagadafi inti no ye musasura kubanga dafi singa badde ye simba wonga akola ku nupu inupu tujimanyi andolinga ba politician nebi gambo bibo boku byemuto chogamba teyalide watu sena gamba muzee ya mwene chambalo cha Yesu nze sisobola kutunulira bigambo bya chali nembi nembi jajinga bonze ne ngamba mbugundi fena tugutogere bigambo bya fe nga tu sisinza kungeri nsije tujira bamu ne perspective watu wandikira no mwenda oli ajira bamukaga okategedde ate tusigala tukayana nti nze ndaba mukaga nze ndaba mwenda kati lwaki nkubusa ekintu kya jokola oba kiyandikoze maita nanti anti abantu tulina banjawulo era tuli mu nsi ya njawulo nti nze sinza ku disrespectinga kibanda ate nga namusanga na muyimbi munange kino kize ndaba nesobola mweyisaamu maaso oba okategeddako nti bwentyo bwendi okitegedde mbedde ne basajja bange banga ddene banzoganyiza nnyo banzanyiddeko firimu nyine sivaayo kubazoleya sivaayo kwetuumuula nakubalaga mu ndi mubi kubanga manyi bamanyi tindi wakabi era seetaaga kibasindikako kibo bakimanyirwa mpaka kino kyebayita okutulyamu olukwe maitaano nkugambye sigenda kujajinga muntu simanyi na byeyazannye simanyi na bivaawanze bwe nakeera enkya ne musanga ewantu ng'emmeeza eraga nti awo oba walidde olukwe nja kubuuka ng'omuntu naye kanjira noonya okunyonyereza kwange sigenda kubuukira ku lw'ebigambo bye yayogedde oba gundi nti mujajinge ngambe awo yamaze naye boy bwaneeyongera oku disrespect nga kibanda era tujja kubuuka obubaka nabumuwadde dda kubanga kimeke manyi musajja mugezi si mudongo nnyo ekiri awo era obubaka nabumuwadde dda nti how do you react ku every issue ejja omuntu agenda kuprovokinga n'akagamba ayogere kino nga byoddamu
yabigendo mayure vako. Bigwe ntinango jakuja nungabo zeno ngambe ntwa misa chinti nzize nkudemu bobi mugendeli mundabise. Okategedde nenguze njogera mazima era njogera biriwo kati babanga byayogedde gonna mazima na yeti yakoze munsobi. Eh. Natogera kunonge mpya. Endongo weri boy. Chikamba abantu. Endongo na mayuse twa lwalero mfulumizo limbo lupya neziza bafana baluita kunjani. Dancehall music si afro si reggae dancehall music kubanga Young Mulo anziza bafana dancehall section kati mwino kubanga mumanyiti twale sebulabe boy twasudde kalido mu system kategede.